Mariam Bukenya mchala Ketra 14 years on stage nga 10 na lumu wali ku theater la Bonita muji yetu chikube live and direct kakati ngatufude kwebyo yes, tuina mikono jafa bako liye bulayo bamanyi ye nina kaba mbe manyi ya bambe tisanga yo okay. Kati abana abo they having a challenge na dala bako la mu imido estao baino obuzi wa manyi basa faringa nyonyonyo ngago mchala star ngago mchala mzade mpulide bako itasenga bake chigambo chimu choba weleza chisoba gumiani wasenga wali mulaine yeah banange baganda baffe abali munseze enja ulo kwa ruwa abali mu London America Dubai nadala abali mu Dubai yao Saudi Arabia Abu Dhabi yao Jordan chigambo chenyezo bagama nga chiva kumtobo yo mtima gwange nti bwe mubanga je mulinga mwemanyi timuli bana Uganda mbadde nsaba mwagalane bwengamba okwagala na sinti kweyagala bya love na ye singamba Dubai nga Uncle Emma ali Dubai nitusanga nga tuli bana Uganda finna nti njagala tutekewo ogwo omukwano nti nawe mba afunye ekizibu Uncle Emma asobola okunyamba nga sinatuukawa nga sinabakuba waffe Uganda nti bw'oyambagana ogwo omukwano mubanga ba Luganda eyo nti mbasaba kimu bwe mbanga muli eyo mwagalane gye mukoma okwagalana mukwatagana gye mukoma okwatagana mufuuka ba Luganda nti oli kyali ako n'oli kyali ako nti oli ekizibu kyafunye aba sharinga n'oli olwokuba tuli ku mawanga oba muli ku mawanga nti wamba mufunye ogwo omukwano ne guvaamu Oluganda abasinga banaffe tebajja kuba tebajja kuyita mu mbeera eyo gye bayitamu abamu ne batuweereza bu voice n'obuwulira n'okwatibwa ennaku tolina bw'omuyamba n'ogamba nti kale obasinga abadde ayinayo gw'amanyi kati mu butuufu kyenansabye mutobe nga bwe musobola naye ng'omukwano gwetaagisa oba mu bulungi mujja kubeerawo mwenna oba mu bubi bajja kubeererawo bane nsaba tukwatagane nga tuli eyo oba nsiki oba nsiki oyo munnayuganda muno mufuule muganda wo awo ensi ejja twanguyira okwagalana yesonga singa okubeera enkulu ojja kugumizaako ebigalo nga esitera byongerako kuba simanyi nnyo ekyomukimanyi beera bulungi neyanzanye neyanze